Bili abili mwena tukoze tyo jizayo kubanga. Nemi soleji kunga njizibwa. Revenue ya gambye target ya jiremye. Ujeba deje misoro. Mugenze mugala wa mubabu bikati misoro temuchawa. Business mwezi tutema wanga malala. Oba revenue ya bali meseza mugadeo. Awo wenyini wenzijira. Ogamba ono honali. Wali wo bubi. Obanga bugenderere. Obanga si bugenderere. Obadde omanyi nti ekitongole kye bayita URA kisobola okuyita nekikuzaayo emabega emyaka etaano. Wanji? Emyaka etaano ne bakubala omusolo nga gwe emabega emyaka egi. Honorable Mayanja, eyo enkola ya kibbi oba ngenderere oba singenderere simanyi. URA tegalangawo. Abantu baba batambula balaba. In fact, ne president ya kibuuzaako. Abantu omuntu omusaba omusolo gwa myaka etaano obadde wa. Lwaki oba tozimujjaako ssente ezo. Abantu abasinga bizinesi zaffe tutambula nazo mu nkwawa. Tukyali ku nkola ya analogo. URA kugambye tituddayo emyaka etaano emabega. Ebitabo ebimu oba tokyabirina. Abantu abamu abakuguzaako ebintu tokyabalina. Ne bagamba nti bw'obanga tobirina. Tukoze estimate. Tugenda zibala mu omusolo ezo na sente. Enkola eyo bamutajirwanyise namwe bemunadde eno tujja kutuukayo. Kati ekirala ekisembayo. Ogambye businesses. Kwenkirabira misolo. Waliwo enkola eri mu kibuga wano. Bannayuganda bannanga abali mu kibuga bagimanyi. Ogenda n'ofuna edduuka ne bagandira 1,500,000 bakakadde. Twagala emyezi eki. Nukwate mtuwa milioni satu nuziteka yu kwa akawo. Bwokoma wao kufune ebisumuluzo. Obaba kuwade ebisumuluzo nuteka mwa madala na ebidala. Nibadamu neba kuhita. Nibaga tuwa gala akakadobe mtuwa la atano jaa kwe waandisa. Kwe waandisa awa. I mean, menge si chitegeo. Oulida, kakati neba kudamu neba kubba akakade. Obe mtuwa la atano, ngaba gambi za kwe waandisa. Balandi rodi ya balala, akusasuza amazi, nga kuduka li utiwita agatapu. Balandi rodi ya balala, akusasuza amasanyalazi, ni inga tali kulaga kumita yo, kumanya vya bakubaze. Kati, wali eyenkole sika mubantu sente, sika mubu sisi sente, nga te enfune kendede, nga nambobe mula bensibu etambula. Eyo yenkola egenze ngesula abantu ebagoba ebafulumye ekibuga ebazza mu byalo ogenda kulaba yali Kampala azena jana kumbi avuddewo wuyo zana obolyawo ngaisemo gero kudama mukubira simugagandika yabwe yadda mukona ebo Alan.